Balabi bannange nsanyuse era okubeera awamu nammwe ku Bukedde 1 olwajjo twayogeddeko engeri gye tuyinza okutegeka maama okulaba ng'ayonsa bulungi. Kati olwaleero omwana waffe amaze okuzaalibwa tutandika ddi okumuyonsa era kikulu makulu ki agakirimu. Kati nno omukyala abazaalisa bonna bakimanyi, kati naawe atudde awo njagala okitegeere nti omwana olumala okuzaalibwa ennaku zino tetukyapapa kuddusa mwana nti omwana olumala okuzaalibwa ne basala akalira mangu speedi ne bamutwala we bagenda okumupimira. Eyo si emergency. Kati emergency eriwo kye twagala omwana olumala okuzaalibwa mu kifuba kya maama we, naafuna akabugumu aka maama, naafuna okwagalibwa ne maama, naaba kubanga omwana ono si wa musawo, omwana wa maama. N'olwekyo bw'amala okuzaalibwa maama yabeera n'omwana. Ensonga endala nti tuli kulaba omwana waffe ne maama nga bali bulungi mu kiseera eky'okuyonsebwa. Omwana ono alina okuyonka mu ssaawa esooka. Tufuba okulaba ng'omwana ono ayonse akwataga ne tuyigiriza maama tuba twatandika dde omusomesa ng'akyanywa eddagala mu antineti engeri y'okuyonsaamu, era ne mu ssaawa eno ng'omaze okuzaala essaawa emu eyo tukomawo. Olina okuyiga okuyonsa omwana engeri gy'omuteekako ku bbeere, omutwayigako wano engeri gy'oteekako omwana ku bbeere. Olumala okuzaala ebbeere nga liyonjeddwa bulungi n'omuteekako, ne wabeera omukwano wakati wa maama n'omwana, n'onaze mu nsi n'akakasa nti gyenzize banjagala era bantegekera, n'omukwano ne gubeerawo. Kati ekitali kirungi kwe kuzaala omwana ate ne bamutereka edda mabega eri. Twatukwatanga obwana amaze okukazaalisa ka bebi k'omukyala n'obeera ku mukyala atunga akola bikiiko n'onyumya n'omukyala ng'omwana taliiwo. Naye kati byonna tubikola ng'omwana ali ne maama we mu kifuba. Bakyala abasinga mwenna abasinga mbawulire nga mwogera twagala kangaru. Omwana mu kifuba, omwana alina okuyonka ku bbeere lya maama we mu ssaawa esooka. Tetufuddeeyo naye ffe tugenda muteekako nkimanyi mu ssaawa eyo esooka amabeere gennyini gayinza okubasiga egalimu, naye wabeerawo otuzzo otwo otulimu eby'omugaso ebingi ebiyitirivu ebigenda okuyamba omwana ono ku bwongo, mu mubiri gwe, kubanga munda abadde abifuna. Kati bw'afuluma wabweru twagala yeeyongera okubifuna, tetwagalawo ddire n'emu wakati wa maama n'omwana. N'olwekyo omwana ono alina okuyonka mu ssaawa esembayo.